Kati ninyo, laba ka video kano, aka gravity, nga meetinze Mwami Museveni, tukomeo nkulagenso nga lwachi, eno yabadde script, nga mpandi ike, omuwandisi, nyizo obutamu kugamba na ika stomu za nyi, omulabi, yoyo gravity. Aha, aono nga agenze maso ga Mwami Museveni nga amugamba aba nti bafunye yika yettaka ebusabala ettaka lya yogerako lino lya Mwami Robert Kyagulanyi Center Bobi Wine atanaba kulimuwa wabula yatute busabwa sementi bubiri n'omusenyu ye ali mu maso ga Mwami Museveni amugamba twafunye ettaka twagala buyambi kuzimba ddwaliro ejaye sijja kulwisaawo. Gravity aina obusungu ndoza bungi nnyo tuyinza okutunira ku nsonga eno nti obusungu buno buyinza okuba buva ku sente Bobi Wine ze yayogerako eza federation abayimbi abamu nsuubira walu n'abatayinza kuvayo kuwogera naye nga abamu bayinza okuba supportinga Gravity mu mitima gyabwe nti katulabe gye kinaggwera naye Gravity yayokyezza. In my opinion, singa Gravity teyavuddeyo ku meeting Mwami Museveni. That would have been at least abantu bandi kitunulidde mu ngeri eyokugamba oba alina cause nnungi. Oba tukatujira tumuwa chance tulabe engeri gy'agenda okukivugamu. Abantu bandi badde bagimuwa, most of people. Naye the moment he met Mr. Museveni, awo ekintu kyonna n'akyonoonera ddala ddala completely. Netumanya nti eno yabadde scripting nga nsetinge nga mpandiike ng'omuzannyi ye Gravity omutu jjo. Osegera. Yes, and others ngira babalabye. However much waliwo abazze ne balippira. Of course buli omu nga wawa opinion ye. Osobola okukitegeera naye ffenna tukimanyi anti Bobi Wine tuyina ba president babiri mu Uganda ndowooza bwe nyinza okitwala waliwo abantu gwe babbelieving nti ye president waabwe bo gwe baalonda. Ne wabaawo ne president eyalayira. The fact is Bobi Wine is not the president of Uganda. But abantu gwe baalonda ne teyakola ki teyalayira. So munnaye Gravity script eno yayise bulungi era ndowooza kati yali hape yamaze dda omuzannyo gwe. Era n'akasente ateekwa okuba yafunye dda akasente ke kuba filimu yagizannye bulungi nnyo. Ne bamala ne bamutuusa ew'omukulu. Kyesisuubira nti Mwami Museveni ekintu kino yabadde akimanyiko. Bati wabaawo abantu abali awo abazannya filimu abaagala okubeera nga bakuba Bobi Wine nga bakozesa ebigambo bye byennyini nti bw'oba obanja abantu amalwaliro abayimbi gw'okozeewo ki. Now, in my opinion, Bobi Wine okuvaayo okuzimba amalwaliro oba eddwaliro tekyandibadde kibi. Because Bobi Wine ne waba talina sente ng'omuntu ngoba zalina tezimala. Ku ddoboozi lyalina asobola okusitula eddoboozi n'aligatta ku bannayuganda abalina ekirowoozo ky'okuzimba eddwaliro ne bareezinga sente ezo eddwaliro ne lizimbibwa. Ng'era bw'olaba ekitebe bwe kyazimbibwa naye waliwo ekintu kye bayita timing. Omuntu okukola ekintu mu biro bye n'okukikolera w'ayagalidde. So tosobola kuforcinga muntu nti njagala onzi otuzimbire kino by force. It must not be by force. So Gravity ekyeddwaliro tekyabadde kibi naye mutima mwa kireetedde gwe mutima ogwabadde omubinzi bwe mantunulamu mu nsonga yange advice yenyinza okuwa Bobi Wine mwandibadde omwesonyiwa because ayinza Bobi Wine gwe mayi tagenda kurespondinga tagenda kukuwa answer gy'oyagala kuwulira. Uwinza na obuta ulira kudobozi lienga yogede kulinya Gravity. So, however much, abantu bonna basinze okufuna mu industry na dala kati ab'omulembe guno. Bobi Wine wano wayingiridde mu politics. Bakifunyemu nnyo because government eri ku panic. Teyagala ku raisinga yo Bobi Wine mulala. That is the fact. Kyovola bekola kyonna ekisoboka. Chovula wa Gravity baka ilencha ni mbamba lida deal. Nti katikola voti, kola voti, kola voti. Ate na amaliza nga kozechi. Nga yucheza. Na ye manyabyo nabiyo kola njagala mula vile nyo kubantu. Ababade bathiliyeti nga kustruggle.
ne bajivako ne badda mu bilala na history wa awedda atya tutugende ku Catherine kusasira ingiri gye yatandikamu nga tumulaba mu campaign za Bobi Wine eza MP ne bukyenkya naavaawo n'asalendinga nadda mu NRM tulabye Ronald Mayinja nakola ekintu kyekimu tulabye Big Eye oyo ne yetonda naddayo n'alaba ekitangaala naden discussion nitunyumyako ku Ronald Mayinja Geoffrey Lutaya ne Papa Message Semakula abantu bana abasatu bali mu kibiina kyekimu almost bali mu age bracket yemu era babadde bayimba bonna okumala ebbanga lyonna nga bafuukanga ba Luganda naye ne wajjawo ekirowoozo nti abantu bano bajja batyata okuseparati nga buli omu n'akwata direction yeiye ne tutunuulira Papa Message aina restaurant ye Papa's Restaurant ekola bulungi alina mu business z'endala alina mu music ya specializing mu ebyo si kugamba nti politics tamulaba opata sura kumwogerako amulaba era sura kumwogerako but he chose to keep quiet ensonga zitunulire butunulizi because maybe alowoza politics son tasobola kumuza nyanyo nga bwe yandikoze mirimu mirala tekitegeeza mbu tamanyi biruma banna Uganda abitegeera naye yagamba kisingako nzo okusirika dani wenna yawula mu bawagizi bange nze ng'omuntu ye bwasyo bwakitunuulira n'ekirala politics ono aviirako ddala empalana eyaddala n'okweyuzayuza n'okweswaza nga bwe olaba kati abayimbi bali mu kwekola essaawa eno kati Papa Message n'akwata direction eyo tugenda ku Geoffrey Lutaya. Geoffrey Lutaya yali talina qualified kwesimbawo yalina okuddayo asome ekitegeeza yalina target by that time Bobi Wine yali akatandika okujja mu ki mu politics ngali MP Geoffrey Lutaya naddayo n'akwata kalamu n'asoma n'atuula senior 6 a result tetuzijjukira bulungi naye tukimanyi nti yagituula era yensongola kikati ye MP n'agenda ku nupu ne bamuwa kadi n'abeera very very successful yagenda yo neani ne mukuru ne gundi ne Mayinja Ronnie Stones na mukwaya Mayinja agenda yo naye naye akolachi agenda mu nupu ala galine struggle atambula ne Bobi Wine within a few minutes na avayo ne bantu ne bogera yalide after some time naddayo mukuddayo ne bamwambaza na akakofira ne kagano mutuka naddamu naavira ddala completely tugenda okuddamu okulaba ali ku mukolo gwa Catherine kusasira ogwali ku Serena oba mugujukira omukolo ogwo na performinga no performinga na imba bizemu mujukira ebyaliwo nga bamujjako n'akazindalo kati ebyaddamu it's a different story tuddamu okulya nti omusajja yalya era tuddamu okulaba ng'akubye n'oluyimba oluwaana Mwami Museveni okusigala mu buyinza mulujjukira bulungi nnyo bannayuganda omayimu erabira nnyo kati after that tuddamu okulaba omusajja akaaba amaziga tebannansasula nimba bazitwala agenzeeko e Bulaaya akubyeko ku kyeyo akomyewo kwegamba ali mu bulamu bw'olaba nti bali banna abasatu babiri be yagenda nabo base tulinga balyoke Lutaya alyoke mu politics Mwami Papa Message alyoke ne mu business ze ate mukwano gwa Bobi Wine n'abantu abalala bonna mukwano gwa buli muno muntu n'aba NRM nawo mikwano gi naye kati tubuuza ono omusajja what went wrong nga kuba n'abasajja bonna ababiri Message Semakula ne gundi ne Geoffrey Lutaya tewali yali asinga kuyimba nnyimba ziriwanira ddembe lya munna Uganda nga Ronald Mayinja naye lwaki Ronald Mayinja kadi yamulema okuzannya n'afuuka kati ekisekererwa n'okweswaza eri public omuntu yayimba ng'ennyimba lwe ziriwanira omuntu ng'oli activist okubeera activist tekikwetagisa kubeera mu politics osobola kubeera activists anyway angera bwe yali ng'akuba music we ng'akozesa ddoboozi lye okulwanira eddembe ly'omuntu munnayuganda anyigirizibwa all of a sudden bikyuka bitya n'obeera kati ate ng'omuntu gw'olwanyisa ng'oyita mu kuwaana ate oli
guwakona angalulimbu ya alemezao ebulali ya mirimu Uganda na hivi ntuwe vidala. Mungu kile nyemba zinyo, of course, tesobu na kusanguru wao, because ziliko legacy ya amani. Na hiyo mtu ya ziimba, atandisi okuziti obola, yeke nyini nyini. So, chono chanina kunyo chenya miza, na hiyo mbadide mkuzea kwa stories, nolabela, ati abantu wana abasatu, luachi, ababili bali successful, ngago yunaji bali mungomu, alimu kukirida wati. Anonya weye kwa atabu likasera. Na ondoza ya tuko kukina mpolitisi, nga taina targeti, nga no kusala utadina salao, atala vika mwangu nyo wa kusenda senda na sente. Walwe chuncheva ito kuwa na umutima omugaga. Katirona di mainjara yiko umutima kwa simu gaga. Simu mativu na chintu chali na chivola ba wanka wanka. Nemu tusa kubizibu nga bino biola. Aba ntunga kafini kusasi. Aba ntuba kuwa gide banga dene. Na uluku at gravity. Aba ntuba kuwa gade. Aba ntuba kuwa gide e banga dene. Na yu uliku muntu bogwe balava. Ntigwe mumuli gwabwe. Kekabili itike basigaza. Omuntu asule dobozi na yogere bilu mabantu. Government ineo kwa atibu wako kusonyo. Orumu nechusa muko. Orumu nenyigabu nyizi. Nekati gwabantu wano. Oliku muntu wawomu kwa atavote. At the same time. Ogenda kujoteke yo concert. O itaba ntube bamba jeba kuwagili. Why can't we think? Luwachi tu wagalo kulietinga wentaro. Nizu tagenda kusobola kuzikizana kujia ofenga fabantu. Luwachi tuwagalo evo kubela nga tusigala tukulietinga wentalo zino. Tetu inako ngeriji tusobola kukoma waku drawing body. Nitumanya neda. However much bampiti da sente. Ne sente zena zimbala. Luwa na yuga leban supporti nze. Luwachi mkipinga low to this extent. Okwe sura value went neguela odala completely. Can't we have some common sense? Kwa kati, kozi. Eyo duwa lilo nungi, buli omwa ajiwa gira. I support it 100%. Nye mutima mochi late day. Atena ichisingo kuswaza. No kutiobola tichiloti yali kozi ya antufu kufako mutima gu. All of the sudden. Of day noga, no meeting amwa Museveni. After 2 days. Finanga tuchimanyi, tima Museveni takola gana na Bobi Wine. Atena wata mention nga nakulinja Bobi Wine. Walie ringo liye kukorole wa amwa Museveni. Sigea. So tuigendeleza, bana Uganda, tumanye politics ono sagala nya atuwa ule, na hati sagala tunyigilize nyoba antu, tuleme kunyigilize nyoba antu banange, abantu baba agadda abayimbi, abantu baba agadda abantu baba supporti nze, nete muba sasula we muti, please, temu sasula bayimbi, bana Uganda we muti, babulide.